Uncle Big Eye. Ebuli omwa gumye munne. I love Big Eye as a friend, as a somebody gwena linko zeko na ye. Nebambi, temudamu kubaleta mu picture. Tuchali mukungu baga, bwe mujayo ebiso, omwana agundi, omwana ange bamujjako obusika. Wakubanya wana Uganda temwagaliza. Kati omwana ange bamujjako obusika. Bwema mujia kwa obu sike saa weno. Takulimba nga mchala na kwe kalizamu. Simu joke wala kwa wajingulida. Nebo uwa sigu wajigula. Tata ya jimu wa mwanyine ya jimu. Ina ni chino kanchila vule. Hapa kudumi wa fimule kira ataka jianjo nukutujuga. Ukususi. Nulava mwanyu kalima kagange. Sinamu wa simu na umugulide simu. Utegeza achi. Mbubo mpisiza mwenye amasu. Nino sango mchala nisimu. Mtimwanyi na zaya jingulidi. Omugulida omala kunsaba. Nonga muko. Onzikiriza. Mgulide mwanyi na zisimu. Niyo gulirotia mchala wange. Esimu wade mwanyo ko. You first get permission from me. The final channel be in the know nga bulijjo tubeera okuwa updates ezenja olwo okuvaano ku the final channel tubadde tubuzeebuzeemu nga waliwo obuzibuzibu obutukutte naye tukomyewo leero ennaku z'omwezi nnya lunaku lwa mande nyongera bwongezi kujjukiza nti no home connect properties yetuli emabega okutuusaako amawulire gano Jolink restaurant and bar ekireka wamu ne Beaver Organic natural health products awo Dr. Senjobe naye aliwo nnyo katandikire ku Big Eye ebintu namutambulira bulungi oluvannyuma lw'omukuba omulundi guli ng'agenze okuziika ne bamusunaasuna ne bamugoba era amawulire gakyali mabi ku side ya Big Eye oluvannyuma lwa Don Zella okuvaayo n'akola live ng'alaga nti omwana ensi yonna gw'emanyi nti wa Big Eye omwana yamugaba nakumuzaalibwa mu kuzaala mu ddwaliro gye yamugabira so okuviira ddala nga bamuzadde Big Eye ye yali tebamutute siriyasi bawa Don Zella omugenzi kati jontona yabeeranga ye taata w'omwana so akatambi ako kabadde katambula ne bambuzaza naye kino okyogera kochi bagamba mama yagaba omwana mama aba yagaba omwana Big Eye kola birala wadde ate DNA sobola okuvaayo nga ya Big Eye kati simanya we kinabeera in case Big Eye agenze mu kooti n'asala wasabe DNA ku mwana ajavaayo nga we nenge papula z'eddwaliro ziraga nti n'omuzungu oli bawa Don Zella kati omugenzi yatwala obuvunaanyizibwa obwo era n'abeera taata w'omwana era nga kigambibwa gwe yafudde n'omusika ajjukira ye mulenzi yekka gwe yafudde n'omusika okubeera nga atwala maaso ebintu bye jontona so Big Eye yazaala jontona akangwe ka video kano nga Don Zella nnyonnyola era ng'agamba mumwe n'aba mulinako obuzibu duyita at your own risk kuba ye ya making a peace n'abamuwalana era n'okwejjusa teyejjusa jukira yavaya o nejjusa ewa doni zali oba tabeera ye doni boss lady zali yavaya o nejjusa ebigambo byaliwo naye nga Don Zella yagamba omwana temunda mukumuyisa mukama nti bamu adoptinga omwana tata yabeerawo okuva olunaku lwe yamuzaala so kati tayinza kufaate na mmojjako Don Zella wono njagala njogere oluzungu ini thati mwemizimu ejiri kuno ejigeza ko ku commentinga nejitekawo embeera mukitegeera mugwango bwekitalo I wanna share this with you Brighton tabeerangako adopted Brighton yafaanana nze Brighton yafaanana nze mama we and it's okay for kid okutwala kala ya mama we if you have been married to a biracial person omwana ayinza kufaanana naba muddugavu nnyo omwana nafaanana taata we for the case of the girls bafaanana taata waabwe for the sake of the boys yafaanana mama we he always asked me njagala balaga birth certificate ya Brighton
He always asks me, Mommy, wachi wano bali gamamu na my adopted because he's my dad. And my birth certificate ya Brighton. Njakala nyo mwere njibalagi. Ini that's temuda muku unja samira. Yee, jimu ya fa. The father died in, yeah. Jimu ya fa. Njakala mbalagi, my birth certificate ya Brighton. Dad, ndo uzamula verinya, elirinya ligamba, James Johnson, yee birth date yomwami wange. Mother, yiyo, diragali nyali yange, era mulaba. Eniye birth certificate ya Brighton, eriko Brighton Diamond Johnson. Brighton Diamond Johnson. Era chiraga birth certificate nga jimu ye tata we, nga nze mama we. Diri erinya, eriraga nti jimu ye tata w'omwana. Mulekerawo okugamba omwana wange mbu ali adapted. Temuddamu kugamba Brighton nti ali adapted. He's not adopted. Nze sirina mwana mwa muntu. Abaana bonna be nnina basatu baana ba mugenzi. Ebangi balage ntya yino. Nga father. Yino, nga mother, eno birth certificate, ereraga, Brighton Diamond, male, citizen of the United States of America, acquired United States citizenship at birth, kano kasome nyo, acquired United citizenship at birth. At birth. Oba mbadire munchi. Oba mbadire muntia. Kati mulekerawo. Mulekerawo. Bakwano mulekerawo. Ukubera ku Facebook ni mutanika banage doni abana balina siba muzungu simanyi abana baba Brighton ba mu adaptinga bla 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 omwana yange tabiranga ka adopted at all. His father passed away. Mrespectinge nti jimu yafa yetata omwana wange ebisigadde omwana wange bwaliba ayagalo bimanya ali bimanyanga ali above 18. Please mbasaba omwana wange bwali yagalo okumanya ekisinga kukyamanyi ali kibanya nga ali above 18. For now, mugenda ne mubera ku Facebook oko ne mumugamba. I saw one video je nakola ne mulekere simu ne bamugamba tatawo ye big eye. Bambi ajana abimbuza nga tabyagala. Siza NASA road, nze sibera na NASA. Zino pa certificate, abana bange bonna babazaalira Dubai. Bakuwa kopi ya Dubai. Neba marani bakuwe ya wano. Nde sipo la NASA. Nde sina reason wati mba nkola NASA. Bika yanzalamu. Na ya wana beyanzalamu bafa. Bika yalisalongo. Wana beyanzalamu bafa. Abalongo. Ala abaumu ze chisa. Katone waswa. Oshitegera. So, for now, mchirekenga bwechiri. Omwana yafana na nze nyina. Omwana ya mama ya gabo omwana. Oshitegera. Mama ya gabo omwana. Gwebino byo jano gamba, omwana siwa jimu. Omwana siwa jimu. Gwebio gwobi manyi.
nzo mwana yafa mula wadde kitaawe era Brighton ye first sani owajimu gwoba wakana gwoba olinya ntebe obawe kubawo obozirika obozikolachi Nedda abana bange bonna bamanyi Big Eye nga anko bonna bamumanyi we love him Uncle Big Eye bamanyi Kenzo Uncle Kenzo Uncle Chameleon they know their uncles so njagala buli omu agumye munne buli omu mukwayangira mawulira mara Bobi Wine alabiddwa nga ayinza okusikira President Museveni okusinziira ku Gilbert Bukenya. Gilbert Bukenya, former VP, yabadde agamba nti talabangayo Muganda mugumu nga Bobi Wine ne bakuba essasi n'agamba mumpe bullet proof nyambale. N'agambira ddala nno Bobi Wine oyo batamutwala siriyasi ayinza okubeera akajina akajofu k'envunze nene nnyo mwani anasikira President Museveni. Example gye yakozesezza akajina n'envunza. Nabyenga naye ekikulu kyabadde nti nno Bobi Wine ye Muganda atuukiridde okubeera ng'asikira President Museveni bigambo bya former Vice President Gilbert Bukenya. Gilbert Bukenya simanyi wandisigadde muzimu ahogani simanyi oba ebigambo bino tebyakufuukira ebigambo naye nga ye yabadde awo yabadde sho ku BBS okwo n'agamba waayi ye waatunulatunulamu after President Museveni Omuganda aliwo ye Bobi Wine era n'ebiri ebyobusosoze n'abigoba n'agamba teri Muganda musosoze kuba ne bannayibabe bonna si Baganda ate nga bali ku ttaka lya Buganda awo vipi yabadde mutuufu nnyo era ndowooza tetukirinaako buzibu ekyo ekyobusosoze soze twamanya gye kigwa naye tekigwa waffe mu Buganda anyway nga tweyongerayo mawulire amalala waliwo akatambi kano nga Sheikh ayigiriza kati mu kisiibo muno mwe tuli ng'agamba essimu ya mukyala wo newankubadde sigo wagigula ogirinako obuvunaanyizibwa era kikakatako okubeera ng'essimu ekyo asaba permission ogikwata asaba permission abantu bewuwo mukubirako asaba buli kimu ku ssimu eyo aye tokkiriza muntu kugulira mukyala wo ssimu tomanyi ki lwaki oba nawe tokkirizibwa kugulira mukyala wa muntu ssimu tomanyi lwaki bawe tannagimugulira ndowooza kanka kuwe gojja kumpa endowoozayo nkukkirize nge nti kigule niye abasajja abamu alina ensonga lwaki tannawa mukyala ki ssimu gulwaki ogimuwa akati omukyala atageza n'akulimba limbaki kiguli nti olwokuba essimu sigo wagimugulira nti togirinaako obuyinza ogirinako obuyinza oyo mukyala wo omulinako obuyinza omugamba nti leeta tulabe ani akubaakuba oyo kuyogera naye ani nuyina ono omugamba nti saagala ssimu kusukka ssaawa ssatu kasitonda bawaka wewabagala kukubira abeewammwe bakube ku yange muko mwanyina faali atya maama ayagala kwogerako naye kuyange era oli wadde mbombuuza ani oyo akubye nti maama sooka omumpe mutolere ku salaama yes mwe temumanyi bakyala addira essimu y'omusiguze nekino kanti bayigirize addira essimu y'omusiguze omusajja amukwana n'agiteekako linnya lya mukyala n'agamba nti Mariamu nakakande naye ng'agikubako siraje gwayogera naye naye gwe olaba wano olaba olaba Mariamu olaba Naloga alowooza mukyala mu nensonga musajja mwe mukoma okutegeera bo we batandikira ku nsonga ezo kubanga buli kakodyo konna bakumanyi kubanga ye omukyala okumanya bamanyi obukodyo obwo bwonna ye bulwatandika osuna amabeere waati wepa nga batandika mukwana kati agenda otuuka ewo nga byonna system yagiyitayita mudda tebali nga mmwe bambi basekibote ntuusiza okuwasa njagala kuwasa naye ye olusu n'amabeere gyagenda ku maduuka bamukwana gyasomera bamukwana abamuweka ku bodaboda bamukwana sijasukawo wano olunaku olwaleero nyongera bwongezi kujjukiza nti amawega fega nwakutuusibwako omuconnect properties uganda limited bakafuluba resid business mu ggwanga uganda gwena ayagala poloti ayagala ettaka farmland ayagala design y'ennyumba ayagala pulaani y'amayumba ayagala processing ekyapa agenda bannaffe aba homeconnect properties uganda limited abasangibwa Kampala road Mabirizi level 7 wamu ne nansana ku mastore opportunity bank building level 2 wajja okusanga homeconnect properties uganda limited era balina ne asset financing yeno okolagana ne banka yo
banka yoyo neja nirambula poloti ne bakole echapa ne bachiteka manyago ne bachiwa banka gwe noberango malayo mpola mpola banka mujetanire asset financing kubawuli roli ndo kusonda sente zuwere etakali yongere bei na yenga ate obotani so sasula kolero kangambe kuze poloti ya milioni 10 eja kubera ya 10 paka myaka 3 uono malayo roni eyo na ate ogamba anti no oguze poloti oyagala kugula poloti ya milioni 10 wono sona neziwele 10 oja kusanga ya 15 oba 16 so kijategezo oja kudayo sonde so mukole nye nkola ya asset financing home connect ya jitaddewo ate Jolink restaurant and bachileka eri just our one siku shelo so bologera no tekeka oba birthday party nokola wedding meetings nokola o meetings ezenja ulo nokuchiringa ono okuliawo echenyanje oba chips oba echo kunywa ku Jolink restaurant and bar plus gardens ekireka ate nawo muyimbi osobola tekeka we chivulu chao space weli nonji nyo genda ku Jolink obengo osobola okubiranga dalo oganyulwamo mukubera ne chifechi sanyukulwamo chibuga wakati ekireka anyway ne tutamula ne biva organic nyongera gukujukiza gwe na inendwa de zino zasi malusa byani ebyo ebirwali ebirwadde bita wiladagala lya muzungu oja kwetaaga Dr. Senjobe akukwate munezi habo Biva Organic bajanja bisa habo products zokka so genda yoba sangwa kwa Access Building just opposite Hotel Sajovalo wotukawo ngobuza Biva Organic oja kuba balaba ku lugudo oli engala biza akabaka lwe lugudo olwo lwennyini oja kuba olabye Biva Organic genda yoba kujanja be mungeri eyo butonde sija sukawa nuna kulwalero naye mwangambye nonye ku musajja alina ebitundu ebibiri aina obusolo obubiri nalabyeko waswa Emma njamuno onyaka nkakasi dala kitufu ekinaba kitufu tuolekere tugende mu kyalo tusangene mu kyala wene kyalo kigamba ki tujja kuba tugenda yeyo tubenga tubifona. It is the final channel, be in the know. I'm Zanero and I sign out.